mu buvanjuba ne mu bugwanjuba mu maserengeta ne mu mambuka embeera baganda baffe gye bawangaliramu ebuuyi eno ya mugoteko kwaniriza nnyo gwonna munanga kyekumidde ku telefayina eyaffe ey'obwakabaka bwa buganda kadde ka puroguramu embeera y'omugoteko nange omulangira Kavul Kenneth ate era ng'olunaku lwaleero twyagala tunuulire ku bulamu bw'abakadde abawangalira mu migoteko nga batubuulira obulamu bwe bawangaliramu obutasaanidde kubanga ebiseera ebisinga nga omanyi nti emigoteko yonna eno gye bali migoteko tebagisaanidde nga bafuna ebirwadde bingi ate ng'abakadde nga bo ab'eggwanga tebasaanidde kubanga babeera mu bulamu bwe buti olw'ensonga nti emyaka gyabwe giba gigenderedde kakwongereyo mu maaso nankolaga obulamu bw'abakadde wano mu ggwanga biraki gye bawangaliramu ebuuyi eno mu migoteko. Abaganda baalugera nti bwe zikusooka ozigumira n'abakadde b'eggwanga bano abawangalidde mu migoteko obulamu bwabwe bwonna okubira ddala ku myaka gy'ana, ataano, nkaaga n'ensanvu n'okutuusa olunaku olwaleero embeera z'obulamu bwabwe mu nsi y'omugoteko teziwomya ddigobe olw'okugoteka n'okungi kwe balimu. Okusinziira ku mirembe nga bwe gize gidiriŋŋana mu ggwanga lyattu Uganda, bingi byaliwo mu kibuga Kampala era nga n'abantu tebaali bangi nnyo mu myaka egyo newankubadde nga abamu ku abo baali batambulira mu bulamu obutali bulungi naye nga mu biseera ebyo abakadde baali wadde waddeko okusinziira ku mboozi ze bazze batunyumiza. Buli muntu yenna wano mu ggwanga lyattu Uganda yandiyagadde okutambulira mu bulamu obulungi naye olw'embeera bangi tebasobola kutuukiriza birooto byabwe okuviira ddala mu bulamu bwabwe nga bakyali bato okutuukira ddala mu myaka egy'abakadde. Bagamba obukadde magezi naye bana abakadde b'eggwanga abawangalira mu migoteko bo byabagwako dda olw'okubula engeri ki gye bejja mu bunnya era nga bano obulamu bwabwe babubalira ku ngalo buli lukya. Si mwana muto, si muvubuka, si muntu mukulu, newankubadde nga mukadde, obulamu bw'okugoteka nabwo si bwangu. Tebwegombesa newankubadde nga abakadde abasinga balina ettaffaali lye baateeka ku nsi yaabwe Uganda. Bw'otuuka mu mugoteko n'olaba obulamu omukadde w'eggwanga w'ayitamu obutali bwangu, ng'adooba, ng'adaaga, nga talina ayamba ekyokulya yadde ekyokwebikka oba ekyokwambala, ate nga wegutuuka mu byensula gwo gujabagira olw'ensonga nti abakadde bangi mu migoteko tebalina we beegeka luba, empewo ebayita mu buyisi ssaako ne mukoko okubayitamu nga baliŋŋanga momboze wano mu nsi yaabwe awatali ayamba. Bangi badaga ebirwadde eby'obukulu omuli sukaali, omugongo, amaaso, amagumba g'amagulu agaluma, bino byafuuka bya lukokobe ku mukadde w'eggwanga era nga wano webigatta ku mbeera gye balimu ey'endya n'ensula osaba kimu, ayi Katonda gwamanya ensi n'eggulu, yamba abantu baabo mu mugoteko obakyusize ku lugendo lwabwe olw'obulamu bw'ensi. Nga bw'omanyi obulamu bw'omuntu wa wansi obutasaanidde naddala ku mbeera z'obuyonjo, wano tewali njawulo ku mutonda mukulu mu kukozesa emyala awamu ne kaabuyonjo era nga bano bafuna ebirwaddirwadde bingi ebyekuusa ku mbeera z'obukyafu. BBS Telefayina awamu ne Kabaka Foundation tutambula tufeffetta muli mugoteko okulaba embeera z'abantu ze bawangaliramu. Ebika by'abakadde abawangalira mu migoteko byo biwererako ddala, nga wano w'osanga omukadde akuze mu myaka nga talaba, amaaso ge nga gaziba oba oluusi nga kyaviira ku birwadde bino ebibalukawo mu mugoteko buli lukya n'atafuna bujjanjabi okusobola okwongera obulamu bwe mu maaso. Omukadde alina obulemu mu mugoteko nga yeewalula bwewaluzi nga tasobola kutambula olw'obutaba n'amagulu oba emikono, omukadde akaddiye akakejjana n'amagulu agaluma oba omugongo, awamu n'abo abakaddiye olw'emyaka oba olw'endabika ng'obulamu bwe batambula mu mugoteko bwetaaga kunyulula olw'embeera etasaanidde. Olw'embeera y'obwavu bulivaawo mpitewo oba okweyaguza olujjo oba okwevuma ensi, bangi abakadde abasinga mu migoteko amaaso gaabwe bagogese mu kkubo era nga bagamba nti luliba olwo nabo baliyambibwako. Nabo ekitolo essaala zaabwe ze basaba entakira twabafefesse okusobola okubatuukako mu migoteko gye bali batulambululire batunyumize obulamu bwabwe emirembe nga bwe gize gidiriŋŋana n'okutuusa olunaku lwaleero bano bawutuviiridde ku ntono. Mu myaka gy'ensanvu twala abakwami abobote ng'avaako Amini eyamujyako, naye awo mu kutandika Amini yakola bulungi nnyo
gutuka makati najya nagira ate nechusa kibuga Kampala kuva mu myaka ejo abantu bari bato tebari bangi abantu twiyongede uruvanyuma ereyo ngaza Kampala mukadeyo biki biki amayumba gona ngate muri bantu eyo mukisenyo nati wari bantu wari abantu batono zarubagarudi wari mu abantu batono si bantu banje tubanje kwera banje icyarete cyo ntaru rwande rwanye bigenze isaba abantu bamu bavayo bari mu Kenya bona bari mu abawa bari mu kagati cyeshivura turi neki ubunanyizibwa kugamba ati tuburirwa we tuzimba tuzira ne katisa we tusora kugamba ati nyagara akabanja wano nokafuna tuwali wakuzimba kati ehe tubade tusaba batu tufunira yakandi turabenti twinza kufuna ngeyo katono sikanje nyu kakugamba tiki tufune mu katono nafe turabenti umuntu afuneje kubanga nganzi sikya sobora kudewa fi neda nyaka jagu ate sikya manyayo neka timanyire de hano Kampala kasa umanyira abantu maze imyaka nkaga hano mu Kampala karate ikubuye wa fi naryera bira kutoka myaka ya 7 yaje 8 hao wona babachichi nze byange byagana kulani zijenu mpaka kumpa mwala na nga kutambula tutambulide muntalo nze nkulide muntalo wazade wange bafiride muntalo satu alabudo busoma ila chechimbo nyabonya ndozo kutasoma chukunu chitundu chinu zemu uza ilaka akayumba akandimu waluwa ya fanande kamu chaka gula katienu ngogola mwala mana watuze ne vampayo 10 ujiba jikoze echi mmetuka kasasiro ngoyo ni ntwala wali no kumochera mulala moferao mulala wali abulamu bwo bubi sifunanga kombera no Muramu wange nange nakula nga sina bazadde kati nze mukula kwange nakula nga nkola bawo sigalo nimbera utiti kale nimbera obwotyo ninkula nga mbona abona bwotyo kama nanyamba singanyo nabiranga n'abalukuli so mozewa kati ndio anu sina eno nyumba nayo si yange suzi wa busuzi bu wezimbura gasina za ntasura munga mitwaro 5 obezimbura bango babugubi ke kivura bankakanya ntunda abuno bukorongo wezimbura urusi ntomba na amaziga abantu wano nifuna ukasente eranze kwe bakambere ndoza cyo kurya ngera 11 nimpate kubo ningenda paka kabaragara paka gaba tukayo bakorongo tibana zire kanga nturanga nzirinda ngatezija bani katanga kwate kigera te mpaka wano Kubanga basi tinaza kulinya teza mirungi ebiri ngasihina. Bentukano ekulongozi tunda oluse mfura mu 13. Kwekuri kulya kwekuri kwa bunzi kukora kibiona. Bezo 13 zempu nako. Katenga ntambuza bigere. Kati wemba sigenze egaba ngasina manyi. Ngoba rusisina mu kasende. Nkwa tali ta 10 nkibira batuza amazi. Kibidomara 2 bya nusu 5. Kati musana ba bidomora nga 5 awo. Okwe akampulo mubirona nga guru mana nga nino kikola kwa kasina kya kulya. Buramu si burungi bwe mpitamo wano. Buramu wano wantu wabinyo. Era wano wantu amazo nga bagaze osanga wano nga mundu tena wadukira. So ekituyamba muno wano tukorengana wano ngube nkubetonye ojukira nko ku muryango gw'umuntu n'ubere ne nguburamu bwa bubi ire tunakati nze ndina mu rwade nze kujya kubera wano nyanga kuburwa kugamba sinye nakarimo sinye no murimo gw'enkoraho kati kange kati ndiyo kubaho abantu okubanya amba buyambi
omukadde walera wangali amamegoteko byaitamu sibyangu a ebizubyo bingi kubanga omurembe guno naye singa mirembe jida singa kawano weture singa twafa nokufa naye ekitubu wa gwakuba titulina entandikwa kwetutandikira tukurakurane tukore kitibwe burungi era kyekicyuraba kati ngakawano wendi sibyenjara nayikeze kutambura gurusi njya kufuna anantuma nkakalimo anampanga kukalimo tunusha kutina kati kabuzi niyo nkurakurana juraba kati nkurakurana icyari tono nyo ebisinze okutusomoza okuberanga akofunye nubo kabalirira mpaka kagwawo kugamba tikakumala sente tikakumala embeera mbi enkuba obwebeetonye enu ate abalala kasasiro ne bamuyiwa mu mazzi omu naye n'atwala nakivubo kati oyinza okumala enaku nganya ng'era tofuna mirimu kuba buli omu kasasiro aba yakolasi kati kanwa kobooteresewo ate koolya obulamu bw'omukadde w'eggwanga wano mu migoteko bwawangaliramu si bulungi ate era nga yeetaga okuba nga yambibwako kusinziira mu bulamu bwe bawangaliramu bangi basula ku myala bangi enkuba wetonya basulamu mazzi beetaga okuba nga bayambibwako ng'abakadde b'eggwanga kusobola okulaba ng'obulamu bwabwe babutwala mu maaso Kabaka Foundation kyekitongole kya Kabaka ekitoteekamu ensimbi okusobola okuba nga tutuuka mu migoteko yonna wano mu ggwanga ng'era kiddabulula omuntu w'omugoteko twetaaga abantu bangi okujja okuba nga beegatta Kabaka Foundation twetaaga ebitongole bingi okujja nga kuba nga mwegatta ku kitongole kya Kabaka awamu ne Ssaabasajja Kabaka awamu ne BBS Terefayina kubanga kino kyetukola okulaba ng'omuntu w'omugoteko tumuzzaamu essuubi awamu n'okuba nga obulamu bwe tukutuusa ku ntikko ka nkutwaleko omulango gwakwa maffe katini nnyo we tukomawo tuyengera n'embeera y'omugoteko tovaawo wena akyokumide ku Terefayina tuli ku bulamu bwabajjajjaffe wano mu migoteko egy'enjawulo ate era nga kyakutwalira mu maaso omulangira Kavulu ne wayo kubanga nkuweereza mu kino kye tukola tulina okubanga tutwalira Buganda ku ntikko n'okuyamba abantu ba Ssaabasajja Kabaka kusobola okubanga obulamu bwabwe tubutuusa ku ntikko olunaku olwaleero tuli mu bakadde b'eggwanga nga batubuulira akawonvu n'akaga ku bulamu bwabwe ng'ekyo gye badde babutambuzaamu naye abaffe
tukoze tucho kulabanga nobulambwa abo tubuchusa mu kubanga bava megoteko nokusoro kubanga tubongeza yemo maso Kabaka Foundation tichitongo kya Kabaka kishiteka mansimbi okusoro kulabanga tutuka mu baganda ba fenu naje bali kubanga baganda ba fe babo yana ulambo watamula musibulunji nokusoro kulanga ulambwa abo babongera mu maso ngabajanjabwa ngababulirirwa ngabayambibwa ko mu mbera yonna atenga tweta gabantu abende okubanga batwegatta ko nebitungule okusoro kulanga tutusa abantu basabasajja kontiko batuongerere buganda mu maso mulangira kavulo kenathi ku BBS refina kwenchali na kutola mu maso ne program mbere mugoteko. Na wankubadenge emyaka bano jiba wubidde akawero naye bakyatoba n'ensi okusobola okweyimirizaawo kubanga tuli wano wetuti era amataka twagala era nange singa funa we nteka kayumba kumukyalo cyangwa nyo ekambara nga nkuraki nubwo mbera mu Kampala naye nga ndina kayumba mukyalo ngenda n'endima ngenda n'enkuraki awo nimbera bulungi n'abaana bange nga mbatwalayo nituberayo nituvira Kampala kwanga Kampala edusobedi akasente tikakyalabika obuyumba bw'ubwo bukwataganye bukwataganye enkuba gwetonya ruzira amazi gagana ogukoma wano usanga ufena mu mayumba tuyora buyozi tuyora teri enyumba itayingira mu amazi okubera eno era sente zari ntono kugura wano era twasanga wano okuyingira wano wano wali mayuni wali muhogo bikaju era wano wona amayumba tuzimbye mu myaka gini mu mirembe gya Museveni naye singa muntu yalina sente nagenda nigurira nkakabanja awo baruwero bawa uzimba mu akayumba ko ofuna abantu wali n'olimako emmereyo uba wisobora olina embuzi nga bbiri satu urundirawo purampura oba enkoko n'obeerawo nubira bulungi obwavu bwo bungi naye ate ku bwavu buno okubeera ate ubwavu buno ekibureese mulimo abatuyingiramuko katwa ba muzeyi okutuyamba ate nibajja nibakora ki nibabyediza kubafuzi bona abari bafuze ko baboti bani bamini babona ibyo bisere tubyari wonka bino uno bisere bibade butononyo obulambwe tutambulamu nga bakadde beggwango bulambu binyo tetulina byakulya tetulina buyambi bonna tusula mu mwala enkuba bwetonya amazzi gayingira mu nyumba netufuluma netufuna netuyimirira mu mbalaza mu nyumba tetulinamu kintu byonna byavunda ebitanda twateekako ebiti tusula waggulu byonna byagwa enkuba bwetusanga tufuluma bweru netubeera ku bubalaza omusujja tegutuggwaamu ebyokulya tetulina emirimu tetulina kati nga nze oluusi njoza ngoye ku kyalo kuno lwezimbuze neŋŋenda ne nnonda ku mwanyi lwe bigaanye ne nnonda ku bijanjaalo nina abaana nina abazzukulu batabani bange abakulu banfaako ne bandekera abaana yayitata abaana bange naye yandeka wano nandusuulira abaana munaana yadda mu kyali waabwe simanyiiyo yali mufumbira nansuulira abaana ewaabwe simanyiwo mbonaabona n'abaana n'abazzukulu ate nga n'embeera gye tulimu mbi we tusula ennyumba amazzi gagisa mpaka wansi nga bwe mulabawo tusula mu mazzi yamenyeka sayidi emu egenda tukuba omulanga ekyokulya okutufunira akafo we tuyinza okubeera nekye tusobola okukola tusobole okwebeezaawo ne bazzukulu bange ekyokulya ekyokwambala awamu n'ekyokwebika bano bafuma kifume nkuba g'ebitonya obulwadde buno olwa bw'amaanyi era olwedi ninywe negundaawo ebipapura byange ndinamulwadde eyo tukiranira n'obulwadde bw'edda buno bwajja asirimu era ebipapura byange nijagara ndityoriwali nze mbeerangaawo okugamba kunyiikira kufuna eddagala lyange ebirwadde mbifuna eddala okuddukana ng'enkuba yatonye enuko kuba kungi kubanga amazzi akakayumba akoolabye bugabagazi
goga tu kamono. Yatuva vino wewe resa mukali na mnoe biyabalala. Mikwano juu kwa na baba mama nyobuzivunga amazigaze. Katiali wabguru ya yambo wa wansi. Nchere amaze bugagenda nosena. Ah, no devo. Ebyo bulamu byo bibinyesa wayo nomu suja gutuluma ngeje tuli mu myala. Bya kulukuta bya ingira mu nyumba tuli mu ntobazi enyumba lituna sente zizimba zonaza kaziri wansi amaziga ingira buyingizi kazambiye naina nga bwatambula mu Kampala muno inanyina gukira mayumba gafe. Erobu kati musana kati kale kale kone obuddo bwenkuba tubeera bweru tetweba kate tulya tetunywa musujja tegutugwamu embeera yombi nnyo mu buddo obwekiro abasinga basula tebebase wano basanga tabwe y'amaanyi singa enkuba ebeera ng'ebaluseewo mu migoteko naye wano bw'amazzi bwa wano wano tuli wabi nnyonyonyo kubanga kati singa omuntu kati nka wano wanga kungona tendire itaka wana mazi tigantu kawo kata mazi kabaka sigari jawano nesinga na ina sereka wali mbani nyuunzi kene nyeba keyo nyeka tisingete nyira wano ona ona mbasi na wenzi vikira mpeo yo nyinji mpeo yo nyinji kugamba tuturiburu unji kuburu wa kugamba intandi kwa kumanga nyungu tira abotu kwa tusono na kuji kati ugendu kuru ugendu beba kute kata wina kurazi wina kuguma kati undana kukwatira ya nuraba kutu nukabu kede aba mwabu kade babu sibada kumpaji orenso ngali tabaina ayamba ni wankubadenga barade bageza kukulaba nito ula mbwawe babu ngele mumaso aba kade beguanga sibi yangu na inga bano babu lididaba vubuka ukusobolo kumala kono ula mbwawe mwenseno aba vubuka chio kusaba katonda kubanga nange kenyini umukade kugunu umulende viganyi nabavukera nabo ndaba bigana kwabanji tebaina mirimu banje omukoze sana omugambo tereru nkwa do mutwalo mugenda kunyuka ati mnyagala gumubirira na lolo talo kama nava ugenda kulaba urubali konde polisi nitubwe bitu kugambera simunji ndembe bakanze obunzi okuba okuwako sinzira ebiseera binaliko obulungi ebiseera byobote naye bukya Museveni awamba bazadde bange ne bafa mu ntalo sifunangako mirembe kubanga n'amataka gonengere bali bamayumba kumi abedda kati byona oredde babinyagera kwe kulabanga nkoze eki ntuuse kuno kero lutalo lwakyuka bamayumba kumi babajjako ebintu ne babatematema era n'abazadde bange bagendera omu kyekyavaako entandikwa y'okubonabona kwange bamataka baganyaga byetwali tulinamu embidde matooke kutunda ng'osomako byonna babinyakati n'ebyokusoma byona nebigootaana Telefayina awamu ne Kabaka Foundation tutandika butandisi okufefeta awamu n'okuddabula embeera z'omuntu w'omu mugoteko nga bwe tukoowoola ebitongole awamu n'abantu abalina omutima omusaasizi okujja okuyamba abantu ba Ssaabasajja Kabaka ku mulundi guno batutunuulidde obulamu bw'abajjajjaffe abakadde b'eggwanga nkoola e Ssaabasajja Kabaka ne Pulezidenti Museveni n'abamuddirira batuyambe batujje mu bwavu batuwe entandikwa nga ffe abazeeyi tusobola okuva mu kubonaabona kuno okw'amazzi tuli mu ntobazi batugoba tusula bubi tusula mu kasasiro tusobola okuvaayo ayi Ssaabasajja Kabaka tuyambe kati nga ffe bakadde obwavu bwe bukutunyigiriza kubanga bw'oba mukadde ng'olinawo kasente katono k'okulya toyinza nakulumizibwa ng'olinawo osula olina kasabuni k'oyoza nakw'engoye ate kati k'oyagala ki obwavu bwokka bwe bukunyiga ebirowoozo nebiba bingi naye oba omanyi niramu sente wange nkya ngenda kera mbutetenkanyi ngufunako kyokulya ng'onaabanga weebaka n'enkya bwoti omuzeeyi nkange kubwendi era mbade nsaba kunyamba kawe nkubwendi wano mbe mu kizibu kino mumpe ku buyambi nange ndabire n'abuzukuru ndabe urusi kubwo urusi nange mbe burungi
uburamu bwange bwimirire burungi era na kibino birwadde biba biduka no kuduka gaba nyimirije burungi ngabola ba embera yo mugoteka etasanide bajajja fe je bawangaliramu etali ntufu era nga betaga okubanga bayambibwako okusinzira kubulamu bwe bawangaliramu okubanga basula mu mpewo okubanga basula mu mazzi okubanga bayina ebirwadde rwadde naye tenga bakabira abantu begwanga tebabayambye mujje tusitukire mtu abenga tuyamba abantu begwanga mujje tusitukire mtu abenga tuyamba bakadde baffe kusobola obulamu bwe bawangaliramu obutali butuufu.